Grade eno yemu kuzali zikola mu kusenda mu kutereeza embeera ebyaliwo bwe byatuukirawo ekisasiro okuyikamu tugenda kufuna omukisa tugereko ne driver era kivuga atusigire mu kifaananyi byali bitya yasimattuka atya katumulinda aveeko gy'ava ekira kyonna kyonna kijjudde ekisasiro baakiziika bambi bakigyeyo nga kiramu leero so katandikirawo tumufune kyageno tugamba zali saawa meka ekirombe nga kiyiga nyongera ku ddoboozi bbiri ez'okumakya wali okola kigwe ng'ovuga nafuna pulogulaamu ekiro nga yakeera kujjawo emotoka ezisuze ku layini ezo nga gozitikula gozitikka ziyiwa ne tuyoola ne tuteeka emabega ne mutereeza emabega kati nali mpola nga masina eri ku lusozi wake nasooka kulaya ebinyonyi wano waliwo emiti ebinyonyi ebyalinga bisula byatuyita mu sipiidi nga bingi kati awo nenda abakazi bakuba enduulu badda nali mmanyi bagoba mubbi kati omukazi omu eyangamba laazaalo tukuufu olusozi kugenda nengezaako nzinkene masini olwagikwatako gwe nti yaguwaayo lumu wali ogitudde mundu olwagikwatako nkola yaguwaayo mulundi gumu nga gwoli munda nembuukamu nembuuka nengwa mukubo yo yali waggulu waliwo siteevu eyali eyimiridde kati nengwa mukubo wenagwawo wenyini olwatika ne lwetamu nabayakunziza nembuukawo nengwa lwaki nekyemabuga lwekyagenda kati wasigala nga wowamba yabikutuka piisipiisi bigwayo kati wekigwayo nga wooli kikuzimu awo twatukira nga n'abamu abaŋŋamba dduka kyabatwala waggulu owaliwo abantu nga bameka baali bangi abantu bagamba nti waliwo abantu bayika bangi nnyo abatanda bakuzuulibwa baali bangi kuba nzi sisobola kulimba nti nalaba eyandi wano nga tudduka oba eyaŋŋamba ati dduka nawulira ddoboozi naye bangi nyo bookakasa bootalaba baaliwo bangi kuba abamu kuba nali nabaawo ku masinda abamu twabaddayo ngaebatuulirwa naye olusozi luno lwonna yinza okugala lwakozesa sekendi zinga 30 okugwawo okugwawo kitegeeza ate asobola kusumatu kwa mu sekendi 30 teyadda olina abantu boolowoozaako bootakyalabako nga bano baaliwo bootebereza obudde obwo saabalaba tewabalaba kitegeeza yali adduka kwetaasa ekitegeeza abantu byeboogera nti waali waliwo bannaabwe baali bwe bali wa sipiidi era naffe okubona twakozesa sekendi nga 30 okuvaawo okuvanga wano neeri wansi muyumba eri kuba olusozi lwonna baali lujugumira lulinga lwe banyeenya ng'omuti gwe banyeenya nga bwe lwatika sipiidi nga lugwayo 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 kuba naffe abwe twabonera obadde okwedona mubbanga ki banga ten okay kale kuli kasebo wange wamaanyi kati bakisimye omutaka bakigyeyo kiwedde ki noddamu okuvuga gureedi oba ogenda sokozi omulema sigalamu nga tukola olunaku olwa lutuuse ogenda kuba naawo singa lwali lutuuse kuba lwo munange yali awo ye bamugjayo mufu nga nze ndi mulamu waliwonaabaali bankulembedde nga ndi mabega olwa sipiidi gye nakozesa nabayisa bo ne baguwayo nze nensigala ndi mulamu kuli kasebo lazaalo oyo mukulu lazaalo ddala erinnya lye bamutuuma lyali a bayibuli abazadde batuuma amannya nga bakigenderedde tusaasidde nnyo famiry zonna ezifiiddwako abantu bazuuka saya simatuka yebyo eyo gyolengera abasika baleeta yemukumotoka ezibadde zikola wano gureda eyafunye obuzibu eyaguddeyo ng'ekisasiro kiyiika era nga badde balina okukola omulimu gonna gona ogwetagisa basooke bakisimeeyo kiveeyo mu ttaka era nga kiikyo tugenda funamu omukisa oba twogereko ne bananyini kyo tulabe so yena agenda mu maaso negyosinzira gwemanya nti ekiri wano si kyangu omulimu oguli wano munene nnyo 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 nga bwekiwulira gavumenti ekoze ogwayo nebwankubadde okusobola okuba nga basenda ebisasiro okubisaasaanya
okubisunsula okubiteekayo wansi yeno erimu kulabika nti bagijyayo bagizuukuddeyo kale naawe tuli ngaja agifugaliza mpulampula agisembeza agisembeza yiyo ekibuzo kiri nti yabaddeko yawonye oba teyawonya kyekibuzo yawonye oba teyawonye yejembeera katabira kika kya 320 gc zino zibaita excavator omulimu gwekuba gwa kusena yina okuba nga badde mu lusozi ngaesena ekisasiro bwe kyabaluse ne bakkirira nakyo era nga agenda kuba nga kikyusa nasa weberize so gwegutyono guli ogwa wano aye bakiwumuzza gwegwa omulimu gwe tuliko kati omunene ennyo yebadde ezikiri ennaku zeusatu okuva ku lwomukaga eri mu ttaka era ngaomusajja asobodde okuba nga agisikayo kale awo bwekiyimiridde mpolampola so omulimu oguli wano omunene ennyo era ngaebyafudde bingi toza bimalawo tongera okusasula famire zenekyafudde abantu baazo tambule nabagambye ebintu ebifudde ano millions of money have been spoiled abantu bafudde nebinesi ebizuukudde wakati eno this a multi-million thing million zo nga lukaga ezikunukiriza akawumbi ziri wano so awe tuli mpolampola jangu desaidiye kale awe kiyimiridde kiyimiridde tayagala kwogera bangambye oli yakiboneramu oli bagambe yakirimu twedakikalwezibereezi Si, mwezi nalimu. Tini, changela kwe kwenye mwetaka.